Mayiga. Ngena kuzomwezi 12 omwezi gwa muzigo mwaka gwa 2013 munamateeka Charles Peter Mayiga lwaya kwasi wadamula oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okusiima na mulonda okubeera Katikkiro wa Buganda ku mulembe guno omutebi. Katikkiro Charles Peter Mayiga kati abuzaayo ennaku 3 zokka okukoona emyaka 10 bweddu bukya akwata damula era bingi byakoze mu myaka gino 10 wadde nga waliwo n'ebiyinza okubanga abimusoomoozezza. Mungeri okulaga obwerufu olwaleero w'omu mbuga wayizzaamu ne bannamulire okwongera okunnyonnyola n'okulambulula byakoze mu myaka gine 10 ng'ali ku Bwakatikkiro era wano bannamawulire bamubuuzizza ebibuuzo nga bw'ayanukula kimu ku kimu. Mu kwogera kwe Katikkiro Charles Peter Mayiga yeebazizza Bwakatikkiro abaamusooka bagambye nti baakola kinene nnyo okuzzaawo Obwakabaka bwa Buganda mwawerereza okutuuka Ssaabasajja lwe yamulengera okumukwasa ddamula. Bwe twayingira mu Bulange wano mu October 1993 gavumenti yagituddiza mu May naye okuyingira okutandika okukolera tewaali kantu konna wano ne gavumenti ya Kabaka eyogerwako nga kizibu okugamba nti gavumenti ya Kabaka abantu ne bakitegeera. Oweekitiibwa Mulwanya Muli ndowooza yakola kinene nnyo okuzzaawo ekifaananyi ekya gavumenti ya Kabaka n'okukola emisingi mingi kwe tutambulira. Wano wategeereza nti ekiruubirirwa kikyali kya kutwala Buganda ku ntikko kyokka nga wakyaliwo ensonga ez'enjawulo ezikyalemesezza oboolyawo Buganda omuli ebintu gavumenti eya wakati byekyalemedde newankubadde ng'alina essuubi nti balibifuna. Ebimu ku byaffe Obwakabaka bibubanja mwemuli ettaka okutudde essomero lya Lubiri Secondary School, ettaka erya mayira akenda n'ebirala ng'agamba nti gavumenti ekyabigaanidde newankubadde nga waliwo okuwuliziganya. Ebintu byaffe bikyali bingi ebikyali mu mikono gya gavumenti. Tugambe ettaka mayira akenda ebyo tuliddanga era tujja kusigala nga tulibanja. Ebibira square mayiro 15 tubibanja. Amasomero mangi tiganaba kudda. Mulaba Lubiri SSA wetudde tudde ku ttaka lyaffe. Ekitegeeza nti nalyo lyaffe essomero eryo tuliddanga gye tuli. Sese Farm School SSA gavumenti ya Kabaka yagitandika. N'ebintu ebirala bingi eky'omukisa bye tubanja byonna byonna byonna. Bintu bikalu sibye bigenda okuvunda enkya okagibe migabo oba n'omugabo gwo kampuni olina bwagitunda osigala ng'omugabo gwo ogulina. Akikkaatiriza nti newankubadde ng'okuviira ddala mu ssemateeka yasooka okubagibwa n'oyo eyaddamu okukolwamu ennongoosereza federo baagaana okugissaamu okusooka bonga abakulembeze Ssaabasajja Kabaka be yabakwasa okumulamulirako Obuganda baakugissa mu bikolwa nga bwe balinda ey'amateeka. Naye abantu mbagamba nti bw'oba obanja osigala olina by'okola temuva mulaba nga tujja ne federo ey'ebikolwa. Federo ey'ebikolwa bwe buweereza obuyamba omuntu nga tulina essuubi nti federo ey'amateeka w'eneejjira abantu balina kye baganyuddwa okusitula embeera z'obulamu bwabwe. Naye nga federo ey'amateeka gye twagala abantu gye basaba naffe tugiriko naye tubaako bye tukola nga kubanga tennaba kujja. Mukuumaddamula agamba nti okutumbula embeera z'abantu ba Ssaabasajja Kabaka abakyali abavulunkupe nga n'abamu tebalina kyakulya beerya nkuta kye kimu ku bimubobbya omutwe ssaako n'endwadde nga Mukenenya era baakukola ekisoboka kyonna okuyamba abantu b'Omutanda nga bayita mu nnamutaayika abagibwa buli luvannyuma lwa bbanga eggere okutaasa abantu be. Embeera abantu mwe bali kye kisoomooza ekisinga obunene nze ekinnuma kubanga Buganda ebaamu etya abaana nga batambuza bigere tebalina ngatto ebaamu etya abantu abagwa mu seppiki z'emmere ku mikolo kuba ako kabonero akalaga nti tebalina mmere waka ebaamu etya abaana batagenda ku ssomero baana aba batya ku mulembe guno gwa science and technology. Okutumbula ekirime eky'emmwanyi nga kati ebitundu 3.5 ku buli 10 eby'emmwanyi bijjibwa mu Buganda ettoffaali omwava okuzzaawo bbugwe w'amasiro nga kilomita eziwerera ddala 3 ziriko bbugwe kuyiika 63 okuli amasiro ekizimbe Masengere n'ebirala agamba nti byakwenyumirizaamu bikulu ddala. Naye ngenda n'ensanga abantu ne baŋŋamba nti okuva lwe wayogera kino obulamu bwange bwakyukira ddala. Nyinza okugamba nti emitendera ebiri egisooka egy'okuddamu okwagazisa abantu okulima emmwanyi n'okubalambula tuzikoze era kaakati omwaka guno ngenda kulambula nnyo bibiina eby'abalimi b'emmwanyi. Sijja genda nnyo mu nnimiro kubanga tulabye nti obubaka butuuse era Kabaka alina n'abalimisa 6000 mu Buganda. Bannamawulire tebaleme kumubuuza ku bantu abamukolokota enkya n'eggulo bagambye nti tebasobola kumujja ku mulamwa ng'ekigendererwa kyabwe bwe kiri. Ono taleme kukoona ku nkozesa embi ey'omutimbagano kyokka n'awabula gavumenti ku mbeera eriwo mu ggwanga ey'okutulimbula abantu enkya n'eggulo ng'agamba nti singa poliisi eweebwa ebikozesebwa ebimala oboolyawo kyandiyambako
bano okunoonyereza emisango ne jigguka. Emmotoka bwe yajja e Bulaaya baaziwakanya naye tosobola kwewala mmotoka. Naye bw'ogikozesa obubi ekutta, bw'onywa omwenge n'ovuga ofa, bw'otasiba lukoba ofa, bw'ovuga ekindiima ekimama ofa, bw'otagendera ku bupande ku luguudo ofa. Naye nga bakivuga mu mateeka n'omutimbagano bwe guli, tekinologiya bw'ajja n'otamweyambisa bulungi bikusala. Bikusala. Kale nze ababoobeera ku mitimbagano abakolerako ebyo nsanyukira nnyo abajeeyambisa. Katikkiro wabula yeebazizza bannamawulire abasobodde okussa ettoffaali ku buweereza bwe buno obw'emyaka 10 mu kutuusa ku bantu ebintu ebifa embuga. BBS Terefayina erika enteekateeka eya buli lwakutaano mwe tugendanga okulagira ebyo Kamalabi na wa Buganda Charles Peter Mayiga byakoze mu myaka 10. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Bwebale nnyo Mark Jackson Kasule.